Oli kutaata Nabumba live olunaku olwaleero ndi ne muganda wange Mukuba Byasi. Muganda wange Mukuba Byasi ensonga manyi okuzisengeka obulungi era ng'olwaleero ensonga nnyingi ezibadde mu ggwanga oba eziri mu ggwanga, naye njagala tusooke tutunuulire ku mbalirira y'eggwanga. Mbalirira y'eggwanga wiiki gye tukubye amabega yasomeddwa, naye okusinziira nga bwe yasomeddwa nze kankitwale nti yabadde ya bitege. Kati omukulu Matiya Kasaija akakiiko mu palamenti akateekateeka budget bagenze okumaliriza okuwuliriza mukulu Matiya Kasaija nga bye baateekateeka si byasomye, era sipiika n'ayina amuyitirawo mbagirawo ajje ku floor ya palamenti asobole okuba nga abategeeza ekyo ekyali kiyisiddwa nga si kyekyakoleddwa. Simanyi muganda wange Mukuba Byasi ensonga eno ogyogerako ki? So taata Nabumba webale nnyo, webale ddala. Enteekateeka y'eggwanga y'omwaka gw'ebyensimbi 2021 Ssabbiiti ewedde nga 11 minisita bwekikwata ku Matiya Kasaija yatwala obuvunaanyizibwa, naye nno mu buvunaanyizibwa bwe yatwala aye tugenze okumaliriza ng'akabbinkano weekali. Akati ababaka ba palamenti nga babalagana ddala ssentebe w'akakiiko ka palamenti akakwatagana ne budget frameworks nga bwe zirina okutambula n'okuyisa ebyennyini budget bw'erina okubeera omukulu olugoloobi tebagenza okulaba nga balaba emiwendo omukulu gye yasoma ku fulo nga tegikwatagana egyo gye bayisa nga 24 Ogwokuna 2020 tuli ba member state ba East African Community kati binaku z'omwezi 11 ogwa buli mwezi ogw'omukaaga budget zirina okusomerwa. Ne budget eno yagenda okuba nga eyisiddwa nga palamenti etteeka bwe litambula ate nga covid lockdown emaze okukola ki tennaba kujja akati bigenza ogenda okakana ng'enkyukakyuka waeri. Naye ate tugenza ogenda n'omuwendo gwennyini ogw'ebintu ebimu bye baatulaga tukubye mu ngalo, naye ng'ate minisita w'ebyensimbi kuba pulezidenti w'eggwanga ng'emiwendo ate baagisoma nga giri waggulu naye ng'ate gisaliddwa. Kakati bw'ogyogeza nti minisita gukikwatako owa ebyobusuubuzi, amakolero n'ebyobwegassi owa trade and industry baamulaga nga bamusomedde obuwumbi 17,800, naye ssente zagenda okufuna zijja okuba ezimusaliddwako obuwumbi 43 n'obukadde 60, ekitegeeza ebitundu 25 buli 100 zisaliddwako tizijja kubaawo. Kikutegeeza embeera ya minisitule eyo ng'eriki eri eggwanga lino tejja kutambula. Bwe tugenda mu byobulimi naga nti kino kya muwendo nnyo. Minisitule y'ebyobulimi twagenza okumaliriza nga bageraza akaseke ssente kamu mu obuwumbi 317 mu obukadde 68 akati mu obukadde 608, naye minisitule budget gye baatusomedde egenda kusalibwako obuwumbi 618 mu obukadde 703 ebitundu 47 ku buli 100. Kakati bwe tugaba sekita y'ebyobulimi nti eyo yenkulu okutambulizaako eggwanga n'amakulu g'abannansi ku bukadde 41,300 egy'Abannayuganda nga tulina amaka obukadde 5,988 ezo nno nga ziri mu byalo era nga balimi. Kakati tugenda okukakkana amakulu g'ensonga y'ebyobulimi tebigenda kutambula, naye ng'ate ebbanga lino eryakayita bwe tubadde ne pulezidenti okwogera ku mulundi gw'e13 ku nsonga za covid ne state of national address gye yatuwa ng'etwagalira kyandibadde essuubi oba gye tugenda okutambula mu mwaka gw'ebyensimbi 2021 era pulezidenti ng'atulaga nti Uganda buli mwaka ng'otunuulidde mu kubala kw'abantu okwaliwo mu mwaka gw'2014 n'ekiseera kino ku bukadde 40 bwa eka z'ettaka ze tulina mu Uganda ezo eziriko ettaka eriba nga liri mwako n'okulundirako obukadde 17,20 mu eka zino ze tulimirako, naye nga tusobola tukungula kasooli akakadde kamu n'ekitundu aka metric tons za kasooli, era ne tukungula ekiyitibwa ebijanjaalo, soya bean, empokya, empinamuti n'ebirala akakadde kamu mu 76,000 metric tons ezo nga za bijanjaalo. Ate obummonde obuzungu 28,800 ezo ze tukungula.
ate ne tutwala nti muwogo obukadde 4.10 metric tons eza muwogo zitukungula bwetutuuka ku bino abewaffe ebusoga kibayita ebikaado kati ebikaado ebyo byo biri mu bukadde bwa metric tons 6 nga buvaamu metric tons 5,000 egya sukaali kakati bwetugenda ku bulo 3,992 metric tons ng'ate amajaani tukungula obukadde 6 obw'ensawo z'amajaani zikira 6,6 emmwanyi obukadde 5 ezikira 6,6 kati bwetugenda okugenda mu bulunzi bw'ente tuli mu bukadde 14 obw'ente embuzi 14 ne tubeera n'ekiyitibwa enkoko obukadde 5 endiga akakadde 1 so ng'ate ebyennyanja 44,500 eza ttani ez'obukadde bwa ssente kakati bwetugenda okulaba akatale nga bwe kayimiridde ku kukungula ne global n'atulaga nti bino bya covid fibanaga tebigenda tukola kutulinga naye ate akatale global kati bwetunuuliranga Ireland ensi eyo ebiva mu mata efuna obuwumbi bwa $5 n'obukadde 2 omwaka ate nga New Zealand efuna obuwumbi 7 n'obukadde 8 eza $, nga Vietnam ku mmwanyi efuna obuwumbi 5 n'obukadde 682. Kati Uganda olwali tutunuulira nti singa tekabaddewo kitegeeza bajeti ya Uganda obuso obungi bwandibadde buteereddwa mu byabulimi kubanga olwali kyetuyitibwa services sector n'ebirala industry sector kakati zo bizikoseddwa nnyo so nga ate ebyobulimi byo enkuba ebitundu ebimu ebadde nti byandikoseddwa production yandibadde waggulu n'enteekateeka y'omutindo ne gweyongera kubanga kiraba nti Prime Minister's Office bwetwakenkyanga eweereddwa obuwumbi 59 mu obukadde 4 ez'okugula food relief ku lw'abantu okugenda mu covid lockdown olwayo tugenda okutunuulira nga National Bureau of Standards yamaliriza egamba tituwadde emmere olw'okubanga obuwunga tebuli ku mutindo. So mu bufunze bajeti eno terina kyegenda kuyamba munnayuganda ku muntu wa buli gyenteekateeka nga bwe bagikoze amakulu agenda okuyamba munnansi tegaliiwo. Parliament bwebanga yayisa akakiiko ka Parliament nga kayisa bajeti naye omukulu n'ayimirira ku floor ya Parliament n'asomera bajeti ensi yonna eyo Parliament gyebuusabuusa gyetaayisa kiki ky'osuubira okubanga kikolebwa era minisita omusuubira kuddamu ki bw'abanga agenze ku floor ya Parliament mu maaso ga Parliament? Kyensuubira ajja kubeera mu mbeera y'ebyobufuzi obulyako obubbi mu ggwanga buyitirivu okkiriza okola ki okigaane era ssente z'eggwanga zibbiddwa nga bakulaga nti buli mwaka obuwumbi 500 ezibbibwa mu Uganda era wakirabye nti enteekateeka ya ekitongole ky'ebyomusolo mu ggwanga olwayo bagenza okumaliza nti abanene aba commissioners mu kitongole kyekimu mu myaka 14 gy'abadde aliyo nga buli wiiki asobola okufiisa ssente eziyise mankwete obukadde 400 akati obanga ezo eziwaddewo mu nteekateeka y'ebyomusolo tulina n'enteekateeka gye bagamba strategy eya domestic revenue collection enteekateeka namutaayiika erigenda otutambuza ng'eggwanga lisobola okufuna omusolo naye abekikwatako okuteekateeka enkola yemu ate ssente bamaliriza nga bo bazizizza ng'abantu alina mukumati akasayija bwetutunula ekintu tuyita background to the budget eya buli mwaka bye basoosowaza okubanga bigenda okugendako ssente ate ssente sikwe ziraga bwetugenda okutunulira Uganda Development Bank tebagenda kuteekayo ssente Evans walusimbye kuba agroprocessing afune factory ekamula enanasi emiyembe okuva ewaffe ebulemeezi naye tugenda okumaliriza obukwakulizo bwe balina mu Development Bank walusimbye amaliriza nga ssente zitazikoze eki tazifunye. Waliwo okuvunaanibwa okusobola okukolebwa ku mwami Kasaija singa ekintu kizuulibwa nti kyeyakola kyali kikyamu si kyekyayisibwa. Ababaka ba Paalamenti yaffe ebiseera ebimu baseera ne boogera ne balaga nti bagize naye ekigambo ky'okuluma ne balaga nti omuntu bamututte eruzira ne bamugamba nti bamugyeko ebyo tekiriiwo akati obwe buzibu emboozi etera kubanga bakoma mu kwogera ne boogerako kyogera wakiraba wano ekya Central Bank of Uganda emivuyo egyaliyo olina kugwalabe yagenda eruzira naye nga ate tuliyoni zaaki za ssente ezaafa
ekigambo commercial banks ne zigwa. So kino kye bamuyise tugambe nti no bagenda kunyumya mbunyumya kunyumya mbunyumya yembeera ya Uganda ya bulijjo bw'ebeera. Ebisigadde bigende nga bwe byasomebwa. Era banaamaliriza bajja kuyita parliamentary caucus y'NRM Entebbe wadde tuli mu lockdown social distancing babe nga bajja batwala ekkololo awagazzi tenti zigire banagenda okuva ekkololo ng'embeera ekoze eki anti twategedde bulungi omukulu kye yali ategeeza kati amakulu twagakoze eki twagategedde yembeera buli nnaku ebeera mu ggwanga. Munnabusiro Munnakyaggwe Munnabulemeezi Munnagomba Munnabuweekula kati akole ki? Kakati ebyo yembeera fe abantu ababulijjo ku buteereka okuva kati era nga bwonese ku nteekateeka eno eya Taata Nabbumba kikigambo bwe bubaka kubanga ekizibu kye tulina mu ggwanga tulina ebitongole bibiri mandated okuba nga bitwala emisomo eri bannayuganda kituyita civic education. Civic education ekwatagana ku economic order ebyenfuna nga bitambula, constitutional order embeera ya ssemateeka balina okutambula, ne tubeera human rights wena eddembe ly'obuntu biteekwa okubeera, ne tubeera ne political order ebyobufuzi birina okukolaki okutambula, media ne civic education media omuntu enteekateeka ez'amawulire ag'empewo ag'empulija TV eza rediyo n'omuntu owa bulijjo akatugenda okumaliriza eyo lyekkowe lyokeyinza otuyamba naye akakiiko k'ebyokulonda n'akakiiko k'eddembe ly'obuntu kabineti etula ku buli bbalaza naye mu myaka etaano egyakayita mu kisanja kino ekya palamenti ey'ekkumi tetulina ssente za mweyo ez'omuzinzi ziyisiddwa okuteekateeka eggwanga okugenda nga bali bannansi tulina emiruko 1,229 nga tulina ebyalo 6,048 naye singa ogenda ku byalo bino ensonga z'enkula ze eziri ki famire yo eya Evans neya Mukubabyasi ne civic education ekigambo obuwangwa bwe ng'omuntu enteekateeka y'ebyenfuna n'ensi nga bulina okutambula ebyobufuzi olwabwe tugenda okutunuulira abantu abo n'obagamba nti tubuze ku byalo nti emyaka 5 musomo mwali mugifunyeeko gino ojega nti bitegeeza ki? Ampuliriza era tulaba eyo Taata Nabbumba live bwe tuliko bwetyo bwe tutunuulidde mu bufunze embalirira y'eggwanga na biki ebiyinza okugivaamu naawe Munnayuganda ali mu nsi yo Uganda n'ali mu mawanga ag'ebweru ng'osuubira nti no budget esobola okuba nga eyamba ebyo tusuubidde okubanga ng'Abaganda baffe abooluganda bali mu Kyaggwe awalimu n'abali eBwamba eri bundi bujo n'entoloko oba n'ebwera Kasese ekigambo kya koko ewaffe wano e Uganda alina omuzinde gw'ensimbi senga otunuulira koko olwaleero gwe tuyina ewaffe e Uganda omwaka avaamu obukadde bwa $43 so ng'ensi yonna $43 omwaka gw'ebibiri 2018 bwe twafa naye ng'akatale k'ensi yonna kali obuwumbi bwa $65 mu obukadde 126 obwa $. Kati ebyo byonna byonna bikutunuulira tetutunuulira omuzinzi naye bwe tugenda okugenda ababaka ba palamenti ebyo ate si bibatunuulira era singa obuuza omuwendo ogukungula ekyaggo nkokonjere Uganda ne buyikwe mukono nga bweri ogende n'ebiri ezo ne ugamba bweru ettaka lyayo ddungi nnyo ebamunaaneka okusimba koko ne mwana wattu endokwa n'akamu toli programu etambuza kintu ekyo. Katulindirire tulabe ekinaava mu bakulu.